Nze mbawa ku magezi gamu gokka. Just mwebereremu. Eh, batya? Eh? Buli omu abeere ku bibye. Ebyo ebyokwejjawo nti no mwejja mu byobufuzi. Nti no mugenda kwekalakaca nammwe. Ebyo tebibayamba. Bali baleke babalwane byabwe naffe tulwane byabwe kubanga Bebe Cool kennyini yayimba akayimba buli omu awujja kakyepiki ke. Eh. Kagamba kati akayimba ako kanyimbiremu. Eh? Buli omu awujja kakyepiki ke. Obuliri abikka bubwe. Munnange waba atuukijja afune omusajja obuvunaanyizibwa gwamanyi nti naanamujimba. Kati nga nje nfune omukazi ananjimba just amanyi ennaku yange nga naye mmanyi ennaku ye. Musobole okwebeezaamu. Tusobole okwejimba. Awo mwetereeja bulungi ne mukola n'ebibajimba bulungi. Kasita muba museeki. Kimu. Kasita mukazi oba omaze ebya education byo. Ng'ojje ku mirimu gyo. Ba ku mirimu gyo, va ku ŋŋambo gy'abawala. Ennaku gino omuwala ava eri. Kinayigeria omusajja omuteeka mu ccupa oti ebyo ebyokuteeka mu ccupa mukazi wattu. Mbeegayiridde mbuulira abaana abawala temukkiriza bateeka mu ccupa. Ate bo batuteekamu nawe osobola oteeka mu ccupa abawala. Mukazi wattu. Eh. Ono abateeka mu ccupa akulimbalimba omusajja ennaku gino ajja n'alimbalimba omuwala. Olugira omuwala dakiika amala mufunikya olubuto ng'amulekaawo. Gwe bakafumisa bameka embuto? Musajja wattu nje kinje. Eh. Jakiti owange eyakyuka. Kinafunikya owange gwe nafunikya ate yandaga kite. Yakulaga site? Ije come, ije go. Demu yandaga kite mama. Namufuna ku stupidi. Era yagenda ku stupidi. Kakati Kasule. Gwe toli munnabyabufuzi? Nje kiri munnabyabufuzi kubanga ebyabo nje nabijuula. Walabira ku byabekije. Nga bakuba abantu ku egundi ani? Kono meya yakyokawo. Sebagala. Kyebagala. Nga bakuba nedda ku lugo Eriya Kirukwago. Eriya Kirukwago. Nga bakuba abantu emiggo. Naye wali okimanyi nti nadda agenda kudda mu FDC. Eh. Yadda mu FDC. Eh. Nga bakuba abantu ku gundi kubekije. Bamu babakuba abantu emiggo. Naye abantu bwe bakimanya nti no, bali bali kyekimu. Abantu ne batandika okuddukayo. Nje ebyo ebyobufuzi kyemmanyi bakukuba emiggo bakola ki bakola ki naye nga tokimanyi bali babakya kintu eki kimu. Kiki? Oyinza olaba nga babakuba emiggo eno emabbali ne babakola ki ne babakola ki ne babafuna ebiwundu abamu ne mufa mu bino eby'okwekalakaaca. Ate ennaku gino olaba n'enkoko gyekuba ne gyetta. Eh. Waliwo omuntu omulamu atalina bujja. Nkubuuza kimu. Waliwo omuntu omulamu atalina bujja. Buli muntu aba n'obujja. Maama olaba n'enkoko gyekuba ne gyetta. Kakati ekyo obigasa otya? Nze ngambe tumukoola akomewo. Nedda bambi. Wamukoowa? Namukoowa, mbuuza kyamunkooya ki? Ekyakoowa kye kiriwa? Kiriwa. Munnange bwe yanvaako we bati waliwo bano. Nga toteekedde ku kayimba? Eh? Nawalikola atya? Nedda. Ekyamunkoya kiri kimu. Bwe yava wano, ekyandeetera n'okuyimba akayimba. Bwe yava wano, waliwo eyali eyamukigula. Beba ije kam, ije go. Ng'eno aliyo omulala amukola ki? Mundagirire gye bagula eddagala erijja abakaji mu bwenji kacebo nene kuma. Sure. Nenkola buli kyayagala. Oyo omukyala. Nje nga nakola buli kyayagala. Musajja wattu. Maama gwe oyinza okutunda emmere nga mbi n'ogivuma nti nno mbi. Nedda bambi kati oli yayimba bakaji. Naye nje ndi musajja alukola ki? Aluyimba. Ere omutima gwange gubeere bulungi. Life yange nkola ki? Eddewo. Eddewo nga bwe yali mu gwakyoka. Era ffe Ki, okuba omusajja ogumira bingi. Esebo. Oyo gwe bayita omusajja. Kati wabigumira? Kati nina bye ngumidde ebimu. Ennaku zino ng'olinga olimu oli munakuwavu, kiki? Obunakuwavu bwe ndimu. Nali nfunye essanyu ku bano abaali bantaakijja nga baŋŋambye tugenda kukuyamba. Nga buli omu ekyawa egyo bakuba ekimu, n'ekyaba gino buli omu akuba ekimu. Abaja boja ŋŋenda kuyamba, akoma ŋŋenda kuyamba, musajja atunebaja bwebaja naye ebintu tebituuka. Buli omu akukyubija bukyubija. I'm going to help you. Oli nagamba mukwano ng'olabye n'obulwadde, weetaagikyayo ki? Ne mugamba twetaagikya buyambi, jakiti kuntwala kunzijanjaba mukwano. Abakinga era wangambye negendereje, abakinga bakola ku kimu kuŋŋamba abakyabo bangi. Ennaku gino abakyabo bangi, kyo kimbadde kikigambyeko. Buli omu agamba akulagirira, kati waliwo neyandagirira, waliwo omukyawo nti najjanjabya abantu bangi weeyo Kiyindi ku mwalo. Kati ayagala gy'oba ogenda. Ayagala gye mba ŋŋenda. Nti nno abasawo bangi abamu bajja kukolamu byabwe. Abamu bajja kukolamu byabwe. Eh, mulimu abatuufu n'abatali batuufu. N'abatali batuufu. Naye kakati ffe interest yaffe, ffe nga ffe na Flashlight Channel Uganda, twetaaga kulaba nti oyambiddwa mu buli ngeri yonna. Mu buli ngeri yonna. Odde mu mbeera zo ng'omuntu. Njire mu mbeera Obulwadde zange. obukubonyaabonya buveewo. Buveewo. Osobole okwekolera, osobole okulima, osobole byosobola okukola byonna. Byensobola okukola byonna. Osobola okuba ng'omusajja. Eh, nsobola Lwaki abantu kubanga munnange kyekitasobola munnange bagamba omuntu tomukiiga nfuufu yokka. Kye neebaza kujajja kiri kimu, teri mulimu gwateyanjigiriza. Jjajjaawo. Aya, buli weŋŋenda wanyanguyira mukyakaji wadde bagamba yakubonyabonya omuntu takwita omukiiga nfuufu yokka, naye olina omwogerako ekirungi kye yakolera. Enkya ennyanguyira kubanga buli wamu wanyanguyira olw'omulimu, buli mulimu yagunjigiriza, kubanga oli tasobola kuntuukyako mulimu gwekitakoja eki gwekitamanyi. Kyova buli wamu wanyanguyira, kyekiri kyenagamba nti nno bulwadde bwokka bwe bumagyeko eddembe. Kakati Kasula, okujjako okutambuza engoye nga oli mu kuzitambuza ennaku zo, otunda majaketi. Nengoye gyabakaji kimajaketi gyokka. Enengo z'abakyala. Eh. Kakati kyengezako okwebuuzaako, singa tugamba ove mu ngoye ezo, kuba ndaba nti bw'oba otambula you strain your brain, kugamba n'obwongo obonyabonya, ogamba yo sifunyeyo kyakulya, kiki osobola okukola ekirala? Kyensobola okukola ekirala, nsobola okulunda enkoko. So okunda enkoko? Enkoko nsobola ogirunda. Ate ekirwadde okikoma n'ozigwira? Eh? Eh, Ekirwadde ekikomawo, enkoko nagyo nga egikyebu. Zibuukawo? Gibuukawo. Ate bw'oba kugunda amalwa, nakugambye nti ekinsesa amagezi olina mangi ate amazaale. Amajaali. Nsobola olunda enkoko, nsobola okulunda embuzi oba ente, nsobola okukuba bulooka kubanga bulooka nago nagugejaako. Nsobola okukola ki, okubeera ewaka nga houseboy, naye obwo bwantama. Kyajja Tosobola kubuddamu? Nsobola buddamu. Era kyova olaba nze amagezi genkwanga Kasule muganda wange, kikulu nnyo nti olina okubeera obeere nga weetengeredde ng'omuntu. Eh, mbeerewo ng'omukyajja. Ofune kye tukusuubiramu. Yes. Oleme kubeera bano ng'abagamba simanyi ayagala kino, ayagala kino. No esitayiro ey'okusabiriza kyenjagala eveewo. Kitayiro ey'okusabiriza gye nsaba yokka. Twetaaga nti nofune ka bizinesi otuleko somewhere. Eh, yes kyebo. Bano abakukyaza abalala abaagala okufuna akazanyikiriza ate tubyagala. Twetaaga tukukyaza otubuulire kaakati esente ze mwasondera Kasule yakozeemu kano akantu. Akantu bwe kati. Tukulabireko kaawo. Yes kyebo. Osobola okuba musajja ovuna n'omukyalo owase. N'omukyala mpake, nsobola omuwaca. Naye ate ennaku zino watadde enamba abakazi bakukubira nnyo. Maama, bakaji bankubira nnyo. Kati ng'ono yaŋŋamba nti no omukwano bulijjo ani yagamba okugenda mu byabanoonya biki biki, naŋŋamba biki, naŋŋamba naye osobola okungumira, nenkugamba nemugumira nange nina obulwadde ng'aliko. Yaŋŋambye ate yaddamu n'akuba n'agamba yali akyagebya obulwadde, nemubuuja obulwadde ki obwo, yaŋŋamba bugambye alina kirimu. Eh. Nemugamba maama gwe bamala dde okwokyayo kyadda nkwaga gyeki. N'omugoba. Eh, namuyimbira buyimbi gi kati enkola yataki kyagikoowa yajekyonyiwa. Nje wemba kikuwagala ngonta okukinga wonna ekibako, nje nakoowa emivuyo love wenkiwa ntakulako. Misati Kyemakula yagamba kirava enkake munange, nje teŋŋendera ebyokwekoja byannema, ebyokwekoja byannema. Gweyogera point blank. Eh, munaafe nkyekoma bali awo mulaba wakazi. Abo baki nati ogamba oba tujja kufunamu kwabo abatudde awo? Kwabo abatudde awo. Eh. There is no problem, naye bano abaana babendi bakyasoma, they still educating. They are still in education, eh? Yes. Process and program. Yes. Okay, kakati Kasule, gwe toli munabyabufuzi? Nze kiri munabyabufuzi kubanga ebyabo nje nabijuula. Walabira ku byabekije. Nga bakuba abantu ku gundi ani kono meya yakyokawo Sebagala Kyebagala nga baseya nedda ku lugo Eriya Kirukwago Eriya Kirukwago nga bakuba abantu emiggo. Naye wali okimanyi nti nadda agenda kudda mu FDC. Yadda mu FDC. Nga bakuba abantu ku gundi kuba ekije bakuba abantu emiggo n'abantu bwe bakimanya nti bali bali kyekimu. Abantu ne batandika okuddukayo. Nje ebyo ebyobufuzi kyemmanyi bakukuba emiggo bakola ki bakola ki naye nga tokimanyi bali babakya kintu eki kimu. Kiki? Oyinza olaba nga babakuba emiggo eno emabbali ne babakola ki ne babakola ki ne babafuna ebiwundu abamu ne mufa mu bino ebyokwekalakaaca. Kati nga bino Bobi Wine byali okwekyawo. Naye ye tebamukoonako. Wadde nanka. Naye ate mmwe? Mune babakuba emiggo ne mubanga nte nedda bambi. Nje wembiraba njiruka budduki wange. Onodda mu struggle ya jackets? Nenjira ewaka wange jacket. Sidda mu struggle kubanga oluuki abamu bakola effujjo nga baagala kukyankalanya mirimu gya bannaabwe. Okitegeera? Abamu bakola effujjo nga baagala kukola ki? Nje ebyo ebyokudda mu fujjo lyabwe wembi era wembiwulira we ndaba nti n'ogundi ajje wano. Ne nfulira nti ne bagenda kwekalakaca nvaawo buvinjira mabbali kyova olaba tebanjoola. Kyova olaba tebanjoola nje. Bakwano bange abakinga babayodde naye nje tebanjoola. Kuba tobetanidde byabufuzi? Kyetanidde ebyo byabufuzi mbeera ku mirimu gyange mmanye ennaku yange. Njegalira bavubuka bano bali ku magezi nga tuva ku mpewo zaffe. Nje mbawa ku magezi gamu gokka. Jacket mwebereremu. Batya? Buli omu abeere ku bibye. Ebyo ebyokwejjawo nti nomwejja mu byobufuzi. Nti nomugenda kwekalakaca nammwe. Ebyo tebibayamba. Bali baleke babalwane byabwe naffe tulwane byabwe kubanga Bebe Cool kennyini yayimba akayimba buli omu awujja kakyepiki ke. Kagemba kati akayimba ako kanyimbiremu. Buli omu awujja kakyepiki ke. Obuliri abikka bubwe. Munnange. Bobi Wine wafuna kyente. Kiganya ayamba ffe ffenna. Naye buli wafuna famire ye yekinga ogaggawala gw'ogamba nti namulwanirirako tasobola kugulirayo wadde n'entebe za sofa set buli ssaawa aba anyirija wuwe. Gw'olina okwenyirija okwebereramu okukola ebibyo ng'omusajja. Tetuganye ffenna tukola ki tulwanirira mbeera. Naye just buli omu lwana naye ng'omanyi olwanirirako naawe ewuwo tolwanirira nti nno nnwanirira lwaki mbeera y'abantu. Nje embeera gye mbawa nti mbawa kimu kyokka. Abavubuka mwebereremu ebyo bye bagamba ebyokwekalakaaca tebirina bye bayamba. Bali baba banoonya bagundi bagenda kulima muki mu nnimiro gyabwe kubanga baki be balima mubanga baana bato eri we mutuuka mu kkomera. Just baba batwala balimikya. Ge amagezi gobawadde? Nje mbawadde kimu kyokka mwekolere. Abaana ab'obuwala. Abasajja bavudde, abasajja basinga okwekalakaasa. Abaana ab'obuwala kye mbawaamu ennaku gino. Nabiwulidde. Kyayidi gyeyo. Ekakyenge. Biyitiridde nnyo ebyokukwata abakazi. Abaana ab'obuwala mwegendereje. Ennaku gino bitabukye. Mwegendereje mbawadde amagezi gali gamu gokka. Mugendere ku mirimu gyammwe na ku misomo gyammwe. W'oba otuukijja funa omusajja gw'omanyi nti nno w'ovunaanyizibwa anaakugimba. Okitegedde? W'aba atuukijja funa omusajja ovunaanyizibwa gw'amanyi nti anaamugimba. Kati nga nje nfune omukazi ananjimba just amanyi ennaku yange nga naye mmanyi ennaku ye. Musobole okwebeezaamu. Tusobole okwejimba. Awo mwetereeza bulungi ne mukola n'ebibajimba bulungi. Kasita muba museeki. Kasita mukazi oba amaze ebya education byo. Ng'ojje ku mirimu gyo. Ba ku mirimu gyo va ku ŋŋambo gy'abawala. Ennaku gino muwala ava eri. Kinayijeeriya omusajja omuteeka mu ccupa oti ebyo ebyokuteeka mu ccupa mukazi wattu. Mbeegayiridde mbuulira abaana abawala temukkiriza bateeka mu ccupa. Ate bo batuteekamu nawe soteeka mu ccupa abawala. Mukazi wattu. Ono abateeka mu ccupa akulimbalimba omusajja ennaku gino ajja n'alimbalimba omuwala. Olugira omuwala dakiika amala mufunikya olubuto nga amulekaawo. Gwe bakafumisa bameka embuto? Musajja watunje kinje. Eh. Jakiti owange eyakyuka. Kinafunikya owange gwe nafunikya ate yandaga kite. Yakulaga site? Ije kam, ije go. Demu yandaga kite mama. Namufuna ku stupidi. Era yagenda ku stupidi. Dala yanjiba. Kubanga nange abamu bagamba teyanjiba engeri gye yanjalira omwana. Tiyakuba. Omwana wa mulina. Omwana wange amulina. Omwana wamuyita ani? Ye Kabuye Christ. Kabuye Christ. Kyenkyaba Mama Fina atutaakye. N'omwana wange amuyamba amuwe ku buyambi. Omwana alina bbanga ki? Omwana kati wa myaka 3. Kasule olina emyaka emeka? Emyaka 26. Oli muto. Ate omukyala oyo afuye addawo? Omukyala? Munnange byebyo mubbi bubbi yajja na kaveera enkya efumbye woono. Enkya tikyerole. Munyaji munyaji kale entuyo gyange yakyaje watwale. Bambi Kasule. Musajja watu muwala ne tumukyaja ne tugende wabe ne tukyala naye muwala ekijibu kiri Osobola mukola n'akomawo? Ate nnaku gino olaba n'enkoko gyekuba ne gyetta. Waliyo omuntu omulamu atalina bujja. Nkubuuza kimu, waliwo omuntu omulamu atalina bujja? Buli muntu aba n'obujja. Maama olaba n'enkoko gyekuba ne gyetta. Kakati ekyo obigasa otya? Nze ngambe tumukoola akomewo. Nedda bambi. Wamukoowa? Namukoowa, mbuja kyamunkooya ki? Ekyakuwa kye kiriwa? Kiriwa. Munnange weyanvaako weeba ti waliwo bano. Nga toteekedde ku kayimba. N'abalikola atya? Nedda. Ekyamunkoya kiri kimu. Bwe yava wano ekyandeetera n'okuyimba akayimba. Bwe yava wano waliwo yali eyamukigula. Ije kam, ije go. Ng'eno aliyo omulala amukola ki? Mundagirire gye bagula eddagala erijja abakaji mu bwenji kacebo nene kuma. Sure. Nenkola buli kyayagala. Oyo omukyala. Nje nga nakola buli kyayagala. Musajja wattu. Maama gw'oyinza okutunda emmere nga mbi n'ogivuma nti nno mbi. Nedda bambi kati oli yayimba bakaji. Naye nje ndi busajja alukola ki? Aluyimba. Mundagirire gye bagula eddagala elijja abakaji mu bwenji kacebo nene kuma. Era weekuuma. Nenkola buli kyayagala. Abakaji babula enkyonyi akigala nnya bayenda. Tugenda kuma olunaku olwaleero bana Flashlight Channel Uganda awamu ne Kasule. Weddira ki? Naddiranga eyakabbiro ku nguvu. Njalibwa Butambala Kamugombwa, ndi mwana w'eggomba. Obukojja bweyogerere bayitayo mu Kasubi. Wagamba lifumita likuze litya? Ettutu lifumita likyali tto. We likula likyulumba bukyulumba. Muso tukola gutya? Ndi mujjukulu wa Nkali. Tekiiwe balagala balagaji. Lwaki tuba n'olunaku olwaleero? Sibula mikwano gyo bonna abakola bali ku The Flashlight Channel Uganda. Mbakiibudde bonna abaana bange bonna bakwano bange ba just friendly, bavubuka bannange, n'abaana, n'abaana ba Mutecha Royal University bonna mbatumidde. Obagadde nnyo? Mbagadde nnyo naye just mbagambye baleme kumpulirija buwulirija. Bakole byeyogera. Bakole byenjogera mbakyabye bukyabye obuyambi nabo bankwate. Omutima gwange gubeere bulungi. Life yange nkole ki? Eddewo. Eddewo nga bwe yali mu gwakyoka. Era ffe Okuba omusajja ogumira bingi. Esebo. Oyo gwe bayita omusajja. Kati wabigumira? Kati nina byengumidde ebimu. Naye nga kyetugenda okuddamu okukola kiri nti nze njagala nnyo baba naleeta ssente zijjanjabe obulwadde bwo. Zijjanjabe Oddemu bulwadde. obeere omusajja ŋwaŋuli. Ŋwaŋuli, kiri musajja nkanga kubanga munnange. Waliwo abakaji ennaku gino kati ng'omukaji w'ekawempe. Gukaji gukadde nkaji nkanga. Yaggwayo dda. Naye omukaji empi neepikira buli wenkukyanga. Maama gunnemerako gungaba bugobi mu katale. Buli wengenda mu katale kikaji kikulu kijala n'abawala bange abo batuliraanye abo. Naye maama buli wekinkyanga kinna ekibako nenkabira ddala amajiga. Gwe Kasule? Musajja wattu nze nvaako akakaja agakulu olukigaba n'ebijibu byabwe nga bye baagala okwongeramu gunna ekibako ekawempe. Bannaffe mata abakusuubiza nti tubaako ne mu entertainment ng'olunaku olwa twaliko mu entertainment wamu ne Kasule musajja musanyusa ne badda we mbasaba tetwaga tukyazenga Kasule just for entertainment purpose. Tulina Kasule twetaaga afune obuyambi ajjanjabibwe adde mu ddwaliro. Kasule ffe twewaddeyo nga ffe bana Flashlight Channel Uganda tino tujja kusigala tukole ekisoboka. Mwe abatugamba mulina eddagala e Bungereza, please mukozesa namba zaffe eziri awo, musobole mujja kwogera ne Kasule we munaamwagaliranga. Eddagala tulyetaaga, Kasule ajjanjabibwe, addemu afuuke omusajja, baleme okumuddusanga mu katale, adduke buddusi. Twetaaga jjo omugamba, wadde ogamba otya? Mbadde ngamba bulungi. Tubasuibudde, mbeere bulungi. Mweraba. Nange mbakibudde, mubeere bulungi. Ah, abaana ba Muteesa University nabo nammwe mbacabye, mbalajanidde, muwulidde? Ah. Bakuwulidde. Mumpulidde? Nje Kacule Abdu, nja kujja nga mbabugyeko, mbamaleko nga kitrace. Leero tumazeko stress ezaki? Eza COVID. Ejja COVID. Aha, eza curfew. Ejja curfew. N'eza kyendala. Neja struggle, you know, struggle. You like that? You like that? Yes, simple is the best. That is my motto. May God bless you. If you don't help me, all of them, may God bless you. Muzzukulu wa Nkali. Tekiwe balagala balaga ki? Akume. Akume, akumira mpera.